gwe wooli awo waliwo Mukama byakola ebinyiiza Setaani ekisinga okunnuma obusungu bwa Setaani bubulukukira mu bantu Katonda be yatonda. Kiŋambire nebba nti wooli awo waliwo Mukama byakola ebinyiiza Setaani naye ekisinga okuluma nti obusungu bwa Setaani ate bubulukukira mu bantu Katonda be yatonda. Katonda ye Katonda w'abalina omubiri bonna, Setaani talinayo omuntu gwe yatonda n'ogwo. Kati bino biwandiike nga nkulabula. Number 1, totuulanga mu kuteesa kw'ababi. Musumba nkutegeera nti andi kuno okuteesa kw'ababi kwangu nnyo, kasi towuliranga muli ku mulala mwagala agwe. Mwowuliranga meeting gye baleeta yakusuula, yakutega bulippo, yakukola nkwe, yakunoonya mitego eginatega munnammwe ku mulimu, ng'omanya nti eno meeting y'ababi weesikeemu. Totuulanga mu kukuŋŋaana kw'ababi. Olowooza ago magezi gange? Nedda, magezi ga Katonda nze siinaawo gange wano. Zabbuli essuula emu yeesookera ddala yebikkule. Zabbuli essuula emu. Psalms chapter 1. Alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi, newankubadde okuyimira mu kkubo lyabo abalina ebibi, newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Lumpoomedde ate ninga atalusomangako. Totuulanga ku ntebe egamba nti oyo muwala tajja kuvaayo, abanyooma. Totuulanga wamu n'abo abaga nti oyo omuvubuka ne bw'anaakola tataligaggawala. Totuulanga ku ntebe y'abanyooma. Kino nakyo njagala okinootinge. Abanyooma ne be banyooma bonna bali ku mukka gwe gumu. Tewaliyo oxygen w'abeeyita ab'ekitalo n'owaabo abakkiriza Katonda. Tolekangayo okukkiriza olw'okubanga onyoomebwa. Abasinga obungi mwandibadde mwekkiririzaamu, mwandibadde mumanyi nti Mukama byonna bisobola, naye abanyoomi bwe batuula ku ntebe zaabwe ne bakasuka ebigambo n'oggwamu amaanyi n'ogamba ki ekituufu sisobola. Naye ng'obusobozi Mukama tiyabuteeka mu bintu byonna bye balowoolezaamu. Era okulowooza kwa Katonda ku bulamu bwo n'amakubo g'ayagala okukubira si bye by'abantu.